abadde omuyambi w'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti ey'Elira Karimu Mwase atemuddwa abantu abatannaba kutegeerekeka era nga kiteeberezebwa okuba nga bamutemudde mu bukambwe bw'ekitalo mu bitundu eby'Ennakalama mu disitulikiti ey'Iganga. Okusinziira ku mumyuka w'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti ey'Iganga nga ye Dawuda Kato agamba nti okunoonyereza kutandikiddewo mu bwangu ddala ku baani ababadde mabega w'ettemu lino. Wamukuya imotoka bagireka so twasindikayo polisi n'embwa bajja kunoonenkereza so ni polisi eriwo okusayisa awati bitonatono nga bamuzaala bugwe bamweta Mwasi. Ebyo ngo bitadde ku mabbali poliisi mu disitulikiti y'e Mayuge ekutta omuvubuka w'emyaka 23 egy'obukulu ng'ayitibwa Richard Mukama agambibwa okukakkana ku muganzi we n'amukuba ekiyiso ekigambibwa okubaamu ebiragalalagala ng'agenderedde okumujja mu bulamu bw'ensi eno lw'abakadde be kugezaako kumulemesa kumuwasa. Okusinziira ku poliisi omukwata abadde mu mukwano ogw'ekika ekya waggulu ne Afuswa Namulondo w'emyaka 19 gyokka egy'obukulu naye ng'olw'embeera ey'okukaluubirizibwa okuva mu bakadde baabwe bwe batyo ababiri bano basazeewo nti bejje mu bulamu bw'ensi eno mu mbeera eyatakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Twogeddeko ne Afuswa Namulondo mu ddwaliro gy'ali mu kufunira obujjanjabi n'abaako byatutegeezezza. Zati twayomba kuku naye nti oba kuyomba tobashanga ali kungima omukono na maani butinze mukazi weitu ninze omuwala nzira maani ole musaada Shegamu alina 23 years old butina amukoba nti oli kungima omukono gwashi yatoola y'empiso yabeire yantenga mbeeti ngeri musi oba miruzi 10 nga tidi nakuna yangema yankubanga omusawo ati yakubisa na maani buti yendinyiza amaidagala butinze nena amwena anula kunti nga biri kunuma omukono gwatandikirawo zimba omusayi gwatiri yagema akatambala munsa wakahoiti yakangumiza wanati obulezi oba amafuta gatuluma gabenga gasigala mu nyama tiya directinze mu musi wamwe yankubye mu nyama boti aona mukoba nti okubisha ati abaganda bali kukunemesa era nze ndidye libino kukuyita. Mu mbeera y'emu Dr. Pancras Oyango okuva mu ddwaliro lya Pancras Medical Center gyali mu kufunira obujjanjabi agamba nti embeera y'omulwadde kaakano egenze kakkanamu naye nga yandiba nga yakubiddwa amafuta ekintu eky'obulabe ennyo eri obulamu bwe. Ni omuwala gwe beeta Namulondo Afsa nga yaviire ku kyalo kyebeta Girigiri kumpi ni Mayuge Town Council nga ateeberezebwa okuba nga yakubibwa chemicals ebiri kusuubirwa okuba nga petrol oba amafuta g'ente ng'ekintu ekyo kyabayirewo oluvannyuma olw'abagala bano okuba n'awo omulenzi gwe babaire mu mukwano naye aye nga abazaire babalemesa abantu bano bombi mbu baatyama akubanika petrol mu bulamu obwensi so omulenzi bagula amafuta yakuba omuwala n'omuwala yena akuba omulenzi however omulenzi yabaire mugezi ino olwamaze okuba omuwala yamukwati gwe gy'ofiire waimu ze zona ka nja kwekuba ze nanfiire omulenzi kyatamaze n'akola so bwabeere bwire essaawa nga 3 ed'obwire sivingano omuwala nga aletebwa maama we ngali mu mbeera mbi ino nti omukono gwabere guzimbye nga guli ku mulumaino omuwala twamubuuza yatukoba ati bamukubye amafuta so amafuta obulabe gwe busobola okutuusa ku muntu nti go webagakubye gokyawo gali corrosive go gokyawo tukubiriza abavubuka mwena nti bambi tujja tusome gy'emyaka 5 oba ku isomero.